waliwo gai bamita pulaga erinnya lye pulaga naye juzi wetwali erinnya laba alabika nga omusajja ngaayogeza busungu ngaakulabye kakati yatwa tutuli awo newabeerawo mu community section omuntu eyabadde ayataddeko ko comment n'agamba nti omwana oyo mufumbo omwana nze kugamba na connect n'ekya pulaga bamuta pulaga muyimbi omuta pulaga pulaga katono ndeka nze ndi kito toli mufumbo oli mufumbo yogera abantu bategeere oyinza n'okunsubya wano ebyesava wano stabwana tuliagamba yazalira ku myaka emeka 14 oyo yalabika yalaba nga akuze nze nkyali kito yogera gwe yogera gwe abasajja batuleetere wano ebyesava kakulemye eveeyo hajja n'agenda okuwulira nga nabirya dda ebyesava teyabasanga ku Uganda atalaje ebyo Uganda atalaje bikwatako ndowooza ne Shulaimu aweze 14 tumunoonyeza omukyala kaakati wamma nga mpuliriza leero nno onjidde mujiya kaakati leero ntandikiddeko ku nsonga za Chinatown. Chinatown Minister of State for Investment and Privatization Evelyn Anita amawumuyesi kakati agamba ebintu ebyo ebya Chinatown byabakyamula nnyo Chinatown nefuna akatale naye ate ng'ebintu bye baleeta they import them babijja eri ewaabwe ne babireeta eno ali ku sente entono yina tuna ku sente entono ennyo kati nga yagamba ife wano ewaffe lwaki naffe tetulwanira akatale kaffe aka Uganda ne tukola ebintu ebyaffe nga tekyetaaga bali kujja bintu waabwe ate babiguze ffe tubeera nga muffe mwetukola kimwe twezimbidde awo nno minisita leka yagala tuguza feeke tingijiki nti bichina kati baye bachina bagaina nga webasinga feekinga nati ddabayo kiri bwe kiti nze nkitegedde bwendi nti engejigiri nti China baleeta ebintu byabwe kati abantu balina mentality egaa nti ebintu byabachina bibeera feeke kakati olwo kyendaba baagala okukolayo kati yagala bakole ebyaffe wano bakole Uganda town ye bakole ebyaffe maybe Ugandan town cause yatuwadde example natugamba mwalaba bwe twakola lato milk nakolaki natunda nakolaki nabika nido kila nido yali atatugeza natuba mukolera wano waffe wawano nagamba ku famu ze tuyina kuno omuddo gwaffe lwaki tuba to importing enyama kubibira bye tuyina kuno lwaki tuba tu importing omubisi kakati kyensitegedde ebintu abachina bye baleeta tulina capacity e producing awo n'ebintu ebyo ekyo kyagamba nti tusobola obikolera wa ani abaganye kubanga bamaze mu government emyaka 40 ani abaganye era baga wolumira ku lyogenda okukoza kitegeeza oba oli bubi kati abachina ne batukira okuva eri bajje batujooge abayindi batukuzanga n'ebikwaso wano atenda factory okola bikwaso obujirita kakati obunafu bwa government nze ngamba baali badde already tebatawala yadde n'okukolaki kuba demandi bwe baweeri demandi yeyita supply agamba nti ebintu ebyaffe wano eno bakolaki babiyisaamu nnyo amaaso kubanga emabegaka we bali mu nsonga z'okukola kalumadamu bagaanibwa like waliwo ebyagaanibwa okukozesebwa nga ayoni baza wano ewaffe ze twekoledde ne seminti era nga okukkiriza obikozesa byamala kukola kutunuulirwa nnyo omanyi ekizibu ekiriwo era ekizibu ekyo nkitwala okuba nti eba gavumenti polisi yebaka obuzibu obwo era awo ekibu kyo nyitera okwebuuza bulijjo factories zino zebagamba z'abachina wano ziba z'abaki oba okitegeera z'abachina oba zaba wano ba investors bano olw'ensonga abachina bwe baba wa contract wano buli kintu kyonna bakijja waabwe byonna bye bazimbisa babijja waabwe kati neebuuza ne ngamba
Wechiba nga dalabe bali itamu nga ba investors nga ba China batufu. Lwachi government ya China yubaji uo mulimu kukola, contract kukola. Ati lwachi ega no kukode sa. Ebintu biya wano. Wechiba nga dalabe ati bebajeri. Nga bama nyumu kukube bali ina ita kumpiwewe wabu. Lwachi bagana. Ebintu bya Uganda siye kababi babi isamu amaso tugambe. Nze ngamba waliwo obubbi n'obuli bwenguzi waliwo awafunamu olw'ensonga nti gavumenti bw'ebanga ekuwadde contract. Wate kukubaawo endagaano gye musayininga. Tukuwa contract. Ebintu by'ogenda okozesa 70% bino kubanga bivaano sementi wawano biki biki emitayimbwa byawano. Naye bo baagala byonna byonna. Kati bano bwe baba wa contract. Kikiza baina edembo kubira nga bali ebintu ebyabo kuviri. Bati kiri included muki mu ndagaano. Nze nsubira okubanga awo anite ye mukugamba nti abali aba China bayisamu amaaso mu bintu bya wano. Nze ngamba ekyo government kubanga government ekuwadde ebyo gitwale oba gigaani. Bakutira ku conditions okozi wane kolero bajja kugamba nti abantu abakolamu katugeze oba 60% wene kwa bali bana Uganda, bana nsi. Mwako likele betu, kite kitu kenda kujizamu bachayina. Kakati eda, minister gamba nti tunaranyisa tutya unemployment. Ebulali emirimu, ngafenga fete tusobode kolaji, kutandika u factories na abikola. Naga matitule abagaga, balikela okufoka singe nyo kukuzimba za kedi, baloze kukolaji. Kola factories. Na ye, kama ye vitu ya Uganda vino, biku sobeda. Tibubuli dangati anita ayogera watu. Ngogamba, aba investors wano baga yajogedera na kubiriza neba neba member banne aba parliament mu kifo chokola chokwata sente okuzuwa abalonzi bichi bichikola ebintu ebyo bijjo kuletera kuba kati bwokera kumacha nokubawo wali kifactory no abantu nga bameke emirimu oba olina byokola ebiraga ko singo bawo bwi sente munonde munonde tusoke tuddeyo kemaleka kiki ekirimesa abagaggo baba investors aba wano o competing ne ba foreigners olwensonga nti government yenyine nyine amanye bali ebasoso waza nnyo ne basonyiwe emisolo ne bawetaka lya bwerere ne kwala buli kimu tandikawe ekicho era nite mukogere ekyo simaina wajja abeeranze kubanga bana Uganda nyalo kubulira bagagawe bali abali yagadde okola makolero abali yagadde okola buli kimu naye government incentives zayo ezigabira ko nabano abantu ba investors abafa abawano babona abona wanatulabe mwanyi kakuwe kikulabira ke mwanyi Museveni agamba nti mwanyi zino kongera kwa mutindo mwanyi zongere kwa mutindo kwa tali kesi yo nambu solo kubera ngati nula sente nyingi wanu wali wabagaga bana Uganda balude mwanyi nga basobola nabo kukwata contract yeyo ne bongera ku mutindo gwe mwanyi na yeye aleta Pineti simaye muchala Pineti omuitali Pineti no mwanyi mulimu gwakola drug sina drug si drug wabula asubula mungu atunda mungu byakulwanyiza nolo kubandoza abadinga ne gino Museveni mu bisera bidibe balwanira ngo tuzaba muguze mungu kati dabwa muleta ate amuwe contract ye mwanyi zata manyi na mayitire era ne bazimbe kuliro dene nyo wali mu Western Uganda bali zimbye mwanyi tonaji banyo kola ki nenga foreigner gwe bakwasiza dilwe eyo kakati yao soko mbulile wana tewali iwo anitecho asolo chidamu tewali iwo bantu basobola kukola mulimu ogo basoko baguwe Pineti ne bageza ko parliament ne gana Museveni nali mirako oso bango bilaba na enga tokolachi toina cha chokolera mna kala obasika ne kwayogera ke ayogera kere chisani kala oyogera ko eche tagi chogama ti anita asolo ku sizinga mukama awe aso kuloja kumuli. Anti jasobula na era ayogedde. Munkole ya save my job. Tugende maso gwe don't get that and nakuwa. Tubaveko. Tubaveka. Wama tudem bayimbi baffe. Kakati jukira lulina bagamba kamilioni ya gamba if you want to kunenganga. Twengangira ku stage bichi bichi. Katikati saha ya tugambe tize I have no problem to battlinge. Bagenda mu battle. Battlinge mu music eranga gwe. Soko inda kabayimbi abo ku setting up batani abasasula.
wabawa batu demu sende. Ok. Kati edawe saha wea gambi dembu gweka million baje kuwa 500 million. Nzeba mpe 50 million tulabe. 50? Mm. 500? Bamuwa tano liba muwe 500. Kamili omwe bitano bibi ya yagara. Kuba yagara kuwe na mbusanzo. Na iye chazo kula kumura gaku. Yes saha gambi bamuwa tano. Bebe kulu che yagana. Bibi kuchi ya gana. Mwekati olaba bato ya Shiba ne Sindi. Aba Victoria University bajiteka msendi. Aba Victoria University bajiteka msendi. Ila mibasa sura. Ila chila mika Shiba. Amu wando za Sindi njinju kubo singa kwa za Sindi. That's what I think. Ila yesa haye pikide na chivubo. Ayaga na chivubo. Awa yaga lochisa batulida. Alageko kamiri. Kuzo lwega mati olimu tabani we. Fazandisani. Anti bagama, anti niguza da kubili mwa manozi. Ndoza. Katufe, katujirinda, tofe tuino buziku, tujaba ugaba tuzake ya kari. Chimba nisaha, umziki ya gulina, tuwoza alirina. Kamiyo ni njimba azirina ya. Inanuguru wozi kwa gulina. Kakati, Shiba yabaddeko ku interview mu natubulira ngachi. Mama Shiba sebo yali akoze ekyamuganya ebyo ebyokuyimba bishibiki. Ko Shiba nze n'omuziki tuli tuti sikuvaako mayimaza. Notava asimaa ku bushobu karaoke. Mama we nakola ki yamuzaalu kukanako. Mbwana atanze okuyimba. Omwana akunama. Nage kola byakunama. Agenda okulaba omwana akunamye sente. Empapula zimanyi. Akoko empapula zijja. Ko ye mwana age kunama. Yongere kunami. Kunama yono mura ashura. Ati baga mu impaka akuna mebiri. Bacha abategeza. Oli bavuga ati wange. Daba ubo babuda bati okwepierera. Wepierede. Kakati. Oyagala mbukati bo wakana. Okunamwa olabe ingeje wepierede mu. Olu okuna miyogwo kubiri. Kakati. Ni mama gamba. Yongere okuna metulabe. Nishiba ya tugambi kwe chobo kola kola sente okolechi osiri kebo nukola sente nibazate obe yongero kwa gana kubakati akaimba kano kama nisimanya kola chivato awasaja chini kana chato sini ke awasaja baya kala chibi wato kakati na yaga kola sente osiri ke kakati mumbela ye mune fik gaza ya wadeko ku interview mune bambu zanti chiche wekole deo industry fik gaza juki la fik gaza ya jia 2023 elanga yebaza kamili yonuromu waka kolaboka banana haka mwanyisa lana atuga manti biyako zeo asawodo kwe gulida yo etaka ya elanga masa ajabata ndiko kolachi kukwe zimbida yo enyumba ye era na agamanti era alina kuzimbira mama we enju awe katende village yalongu masakaro dindo zame masaka mumanyi yeyo awone katende ama wa moto ya fira mapa ya moto melero bado chimani bambi mama wa moto mbalanguze moto ya moto melera we kawemba katende baida yo katende sika wembe wabule katende nakalira awe ya fira chibinyo na hii au saidi zao wazimbe mama we wali ya wali mkutela mama we akachi ya makanda wasimbi ya makanda fiki gaza mkusagi ila ya lukendeko mbioko jako mpala miti fiki gaza nga saga ya gayu ya saga na mara ganti nsaga kaza inaka jimba ji fiki gaza umukubwa jimba webo ya ina uwa akavi kuyimba kichukuru rapido de gaza bulianzole amukube bati obere no nkuyito yigwo buyimba toyagala kati obubuza nzoja kunsasura bayogera akayimba kolonze ko kanzi jukiza mabati gibabba tikati wabanga yagenda okujja nabiyo bagamba kyolota kyekikula kyekituukirira ona batuka mu parliament ngebya mabati bituka gabaga muteeka ko kakati mama fina ye musanyufu nyo musanyufu nyo ya sobo dokolachi ofuna blue tick ku TikTok kila blue tick ya manyi nyo ku TikTok au bogina ya mama fina teka ko bichina ye ku TikTok ati tumanyi byakola
tumanyi byakola tujakuda ba omanyi ku TikTok yeli nalaba mama fina bize neva ku TikTok oko ba considering acho kuwa boutique mama mama fina ali mu bantu nga 400k 451k nayi waliwo abana benda banga bali mu millions of followers naye nga tebalina boutique mama fina yafunye blue tick iranga msanyufu kubanga jamu yamba kukola shi promoting a business ye mubasu wona wona nga ita mga talina uwa yugenda kumisambu anachi nzende mbaza kati ndoze misambu agenda jonge la mkazita yafunye ye blue tick ita yaze la misambu atasi ya yaji tadeko ok tugende blue tick kujipo msamba kwe walusi hati ya gamba ya sani ilo mbondi kwe walusi Omukundi omusamba gwe walusi ati yimulogo wa Museveni ya gamba yimulogo wa Museveni nakala kuogera ku bisamba mama fina gamba yalogera Museveni yimulogo we oba tulogere ne gundi ani tugende njakugamba kale